Badi Black ayasanguzizza ebyama by'abayimbi era nga kuno kuliko Rema Namakula, Raila Kayondo n'abayimbi abalala ng'ate wogenda okubifuna maaso awo. Ate ye Tamale Mirundi Junior avuddeyo n'atabukirawo bonna ba Roya abasaze omusango gwa Hajati Zula wamu ne Haji Ali Bumunanga omukyala bamunyigiikiriza ate ng'omusajja yakwata omwana byonna ogenda kubanga obifuna maaso awo. Takomye ku ekyo n'atabukira abakyala bonna abasigikira amabeere Sister Junior Mbuye awulira bikoye byonna ogenda kubanga ate obifuna maaso wano. Gravity omutujju bamuganya okuyimba paka emyaka 10 kugamba mbufunze bamubaninze wonna mugamba mutya mwasibi mutya abantu bange kansubire nti muli bulungi ba mikwano nga enkola yaffe FBK munanga avude mu mbeera olwawo bonna abavuma omusajja w'embu yamukolera yamuwa buli kimu alinga ka baby yonna ogenda kubanga obifuna maaso wano. Mbasaba video no mujimpe like era nesaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell emesuwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra nenyongera okusabira mwenna abalwadde abakosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Sheikh Ashraf omusomi w'eddwa onono ng'akola ku nsonga z'amaka business nga tezitambula bulungi oyagala kufuna butuuze bweru obanga gogobe ku byokugende bweru mukwano nga bakulya buli ssente zo mukubireko enamba y'essimu eri awate wamma akusomereddwa sigenda kuluyisa era nga nkutandise ne Chosen Becky wamu ne mwana mulenzi Arnix onono gwe bagamba mbu olubuto lwa Shiba Kalungi omwana ali mu ndoomo Amiru mbu munange mwana wani mwana wono omuvubuka nonno yavaayo n'abyegaana agamba mbu ye munnaye tasobola kuwana Shiba Kalungi kuba oli kirasi nnene nnyo ate bambi kuki kuye munange avuddeyo n'atutegeeza nti ye ne Chosen Becky balina akayimba ate kebali omukufumba wero badde balaba nga bamma bali babiri bali mu studio kale katuline endowooza kigenda okubaayo kugenda kuba muliro munange ebyennaku limba lwa Gravity omutujju no luyayimbe simanyi oba omuni oba biki balubaanize era nga abantu ab'enjawulo kuli Fikifa Maika Zizinga Dickson munange bavuddeyo ne bagamba ne Gravity omutujju kiki ennyo naye abalala ne bagamba nti engeri gy'atamanyi Luganda tuyinza okuba nga tumujjajinga ekigambo omunyo naye nga munange ewaabwe nga kitegeeza kigambo nga kitegeeza kintu kirungi naye kati ffe engeri mu Luganda woyogera ekyo ekigambo obanga awemudde kati bosanga ewaabwe kitegeeza ndowooza kintu kirungi nnyo so mbutulindeko okumujjajinga munnange naye nga sookola bakatambi kano ate otulabe embeera Gravity gyali bamuganya okuddamu okuyimba okumala emyaka 10 bamubaanize ne bamugamba nti okuddamu okuyimba walina okuyitawo emyaka 10 alyokaddemu okuyimba ku kivulu kyonna oba ofulumya oluyimba lwonna oba okugenda ku mukolo gwonna mbu ayimba. Kino kiviiridde ku luyimba lwe luno lwe yakoze olupya sijja kwogera na tayito yalwo naye mulumanyi lulwo luwandiiseewo mwenna mulumanyi naye sijja kulwogera kuba wano wendi ninawo abaana abato. Naye Gravity omutujju bamuganye okuddamu okuyimba okumala emyaka 10 naye kino kireka waggwe omuwagizi wa Gravity emyaka 10 ne woba ng'okyayimba n'ogwa bugwi okumala emyaka 10 ng'ogudde oyinza obutaddamu kusituka. Naye kati Gravity bamubaanize bubaanizi n'okuba kukola kivulu bakimugana era gwe omuwagizi wa Gravity yenna gy'oli beerayo ng'okimanyi oluyimba lwa Gravity olupya awo nno we tutuusa ate ku luyimba lwa Gravity omutujju naye maama nawe lutiisa bulala oluyimba ebyeddala kyokka amazima si kirungi baana kuluwulira naye nga munnange we tuli awo oba bagenda kuddamu okumukkiriza okuyimba neera bajja kuddamu maama ate akolagana n'abanene b'omu gavumenti ebintu bajja kirinyamu ate addemu ayimba era nga bamubagamba nedda Gravity omutujju mu musonyiwe engeri gy'atamanyi bulungi Luganda kale olulimi lwabwe lwawufu nnyo ku lwabwe kati osanga munnange ye ekigambo ekyo eky'oluyimba kye yayimbye mbadde nogenda kyogera nange ye ndowooza ewaabwe kitegeeza makulu malungi ne kati ffeeno tuwulira kale nga kitegeeza bintu bibi nnyo weba temunnanga abavuddeyo okumuwolereza bye boogedde ate bwe nkuzaako eno ewa Victor Kamenyo omanyi waliwo akayimba kagamba nti omukwano gunyuma we guba gutandika naye we gutama gubeeramu ebizibu munnange ewala ekifaananyi kya Ruth Nkoroje yataddewo maama we ekifaananyi kya mami we yagambye waayi mami wange yatagenda kukyuka abawala b'omu Kampala Abanyarwanda kambeesonyiwe kyokka munnange ennaku zino abadde akaaba ate mulowooza teyafunye muwala mulala akakawala koolabaako ennaku zino kabeepo yanako naye munnaye ifeesi efaananamu eya Ruth Nkorojo n'omukazi ono mama baby
oba muganda we gwe yazizaawo nga replacement byonna ajja kujja mbibatuuseeko wano ku Sylvia News Extra. Ate ye Bad Black muyina mu maaso wano kinda byona omukazi tebaamukubira lugambo ng'akyali muto ate mulowooza tayabizza abayimbi aswazizza abayimbi engoye ze bambala zonna zibanneeyazike zibampangisa era ng'asookedde ku Rema Namakula n'ayambuka paka patapatapa n'abaala bonna n'abwogera akatambi kalina mu maaso wano nga Bad Black abyogera kennyini ono omukazi takumyoko ng'anyume ne story ye ey'obwamalaaya kyokka omuntu engoye ze bambala teziba zaabwe bwena akazambu teziba zaabwe nakubako akayimba ka Mandigadi ne banyambaza katoopu we banyambaza ako katoopu bayinzawo omuyimbi yalagawa ate no sina omuyimbi nakeerako nendaba ofuso ogenda fuuka musumba byonna mbikoze ate ngenda okuddamu okulaba ajati nenvaayo kati naddayo mu bulokole Yesu yeebazibwe naddayo nanywera eddiini y'obusiraamu njagala nagisoma naye shaliya lowa amaanyi nze siina gawuliriza kabuli kyembe biri ogenda kufa Allah akubuuze mani kabuka bakubye akayondo ebyo bye bintiisa nenkola ki nodduka neŋŋamba ate bennyini eyansomesa yaŋŋamba mbu teri abuze oyo Allah gw'abaaluŋŋamiza neŋŋamba alhamdulillah ndi mulokole nina emirembe amiina mbadde nkunyumiza ka bulawuzi nayambala ako ka bulawuzi mba ndi awo nga ne Leila Kayondo bakamwambaza ke bakuwadde ate mu vidiyo kava mu Leila kweziri kava mu Leila fashionista y'omu n'akawa Rema wenakoma okutegeera nti olugoye olupangise mu lwambala Kampala nnamba wanje neŋŋamba nze nno maama Jona b'olowooza nti abaakabye ennyo ku social media life is fake bana balaba batwegomba mulimu omuwala ng'akeera ku makyanga Instagram kwakolera obulamu bwe kifaananyi alina ofuna ekifaananyi ng'apoozinze mugundi bwe kati gwe bw'obalaba mu restaurant sometimes actually musobola n'okugenda mu gurupu y'abawala mu restaurant buli omu ng'agenda kukuleeta ssente si muntu omu yasasula ogenda kuleeta 10 ndeeta 10 oli aleeta 10 aleeta 10 tugule eccupa ya moweeti kati tulaba sinapu ng'akutte eccupa egyo alimu yekka nga si yagiguze omulala ali mu sinapu n'omulala ng'asinapinze nsobola n'okujja n'ogula emmere n'esinapinga emmere yo naye nga siyanga sigiridde najje kaba kakaddiiro kakolaawo okitegeera kati obulamu buli social media is fake tewali kintu kiri real so kati ate ne bagenda ne bagiteekako nti abaana tebakyasobola kuvaayo omwana yandizze n'agamba ye maama Jona I'm going through this oba n'omulabula n'omugamba eyo gy'ogenda Jordan ne bagenda kutunda kidini tojja kudda ojja kuddira mu keesi wabula tova ku mulimu gwo guno naye atya okuvaayo kati bagenda ne balimba nti wamalaaya bulimu ssente empitirivu naye ng'ebizibu ebirimu wamalaaya okufunamu ssente okugjako ngobbye kitegeeza waliyo n'okuttirayo ngobbye ng'osaze ensawo kubanga kati ffe twabeeranga omwo nze mmanyi okusala ensawo mmanyi okusala ensawo mmanyi okubba omusajja bulungi nnyo n'ensooba omusajja yantwalakawo okunamirembe nina bumemori busesa omusajja yantwalawo ku Namirembe ini yali mu Ethiopia nemusanyusa agenda kumpa mitwalo egi etaano egya Uganda by that time 2007 kati neyeebaka n'afuluuta yali anywedde ng'afuluuta kati neneekanga naye nga bwe neekangamu azuukuka kati kyenva mugamba bebe yo money n'agenda n'azikebera mu stocks yazikebera mu stocks nga mwezirira b'omusiru n'azizaamu nga ndabye kati nange yali akyatula neneefuula afuluuta bwe yaddamu okufuluuta bw'oli ozanyako firimu y'ekikomando nkulaba ng'oli mu ddinisa nze ngoye wali omaze ozambala oba wadduka nga sinajjamu ssente kubanga nali nina ofuna kyenneewozaako inikeesa nkute nasooka kwambala neŋŋamba wazuuka nga nyambadde nja mugamba nti nze mbadde nkola ki ŋŋenda nga ne ssente ze we ziri nayambala nenzigulawo osooba alla sisoobangako mubulamu bwange lero olunaku bulamu bwange nkulaba nenzigulawo no gye lwamala okweggulawo twali awo ku Namirembe ini bakayita Kalumaani kasita nalaba nga nziguddewo oluggi nasitula sitookisi namba saabala
nenteeka bwenti nenenya boda yasooka okunti nagigamba nteeka wano ebwayise kubanga bamanyi obbabuuza omuwala wamututtewa gwe wajje wano kusawa bweziti so yanteeka bwayise nenenyawo takisi nenkomya ekawempe nenyambuka Badi Black bwatyo munnange ye byonna byogedde ndowooza munnange mama Juno mu buto tebamukubira lugambo munnange yagenda okulaba akablauzi ke bamuleetedde okwambala nga Rema Namakula akeesase aba akyali awo Rema Namakula nga Leila Kayondo naye akataddemu bannange abayimbi engoye baziwanisa buwanisa naye nga munnange bwe tuli si bigambo byange naye munnange mulimu ebinsanyudde ng'anyumiza omukyala Suzan Makula emboozi z'obwamalaya munnange yeewuguusizza yeefudde atayimanyi kyokka mbu ate nga y'omu kuba abeeranga mu kasino ngamba Suzan Makula nange mbijjeyo gye mbiwulidde nenzija ne mbibaleetera wano oba mukitegedde ekintu ekyo munnange bwe tweyongerayo ne Sister Kayima era ng'olunaku lwaleero alabiseeko bwatyo bona oba ye mu husband nga bali ewamma kugamba bapoyezaamu obulamu bo butambulira ddala ng'ate bwe baabubaane nga wamma obulamu obulimu ekisiyaga ne woba ng'osula mu magoloofa ne woba ng'osula mu zigolodi obulamu bubeera bubi mu maaso ga Katonda bubeera bumuwonyera n'ekisu n'ekivundu so munnange gwena abadde alina enteekateeka ez'okuyingira ebisiyaga munnange tokikola kibi Mukama takyagalire ddala kale bwe tweyongerayo ne Bibi Zanda munnange omugobe eyanobye Queen Leila avuddeyo no n'ayasanguza ebyama agambye munnange Bibi Zanda ye yali temwagala nga kufula omudde wano wabula ye Bibi Zanda kye yali yayagala Queen Leila apromotinga ennyimba ze neye nga y'omuntu teyamwagalako yadde n'akatono Bibi Zanda kyokka ate nga ye bambi Queen Leila yali amanyi afuye kagayi kugamba agudde mu laavu kiwedde omwana bamuproposinga n'omuproposinga nenga ye Bibi Zanda ensonga gyawe agamba nti olunaku Queen Leila lwe yavaayo n'amubbisa ssente buli lunaku kale ye nga ye lwe yamukyawa munnange sigenda kulwisa ate nkuvuze butereevu paka wakalo nantongo jjukira olunaku olwaleero ali awo ku Hotel Africana era gye tugenda okubeera nyongero bajjukiza naye nga munnange olunaku lw'ejjo nga zokkola nkugamba nga zokkola sound check up ate mulowooza omwana teyazibye omumwa yageza okukwata microphone ayimbe ng'awuuna buwunyi nga tasobola kwatula bigambo naye nga suga omulundi ogusoose okuziba omumwa guno gwakubira era waliwo era lwe yaziba omumwa era alina gy'agenda okuyimba eyo teyali concert obula yali alina gy'agenda okuyimba munnange n'aziba omumwa tumusabire olwaleero guleme kuziba naye ng'ate bwe tweyongerayo ne Sister Junior ono munyiivu mukambwe bitya eri abawala abatega amabeere agambye mbu omuwala omukwana ng'olaba ebbeere lyonna lyesimbye liri ttutu kyokka ogenda okumutuusa mu kifo mugenda okwesanyusiza ng'ebbeere gye lyagwira abagabe bannange mubikomye mulina amaaso wano yenna nga yeekalakasa bisesooka omulaba ate sobola okweyongerayo ebbeere liba lyagwa naye nga liyimiridde bweriti kumbe eno ataddeyo akatega ebbeere omutuusa mu loogi bw'otegeerera nti bizinensi zisala mu loogi nga yeeyambudde bw'otegeera nti bizinensi mu Uganda zisala naye eno eba ekusazi ng'ebbeere ligwa eno bweriti omuwala akuba ebbeere ku mugongo n'oliyonkera eno emabega nga lyagwa abaana beetega kati waliwo buno obupale bw'omunda bwe bambala ennaku zino bubikkako sayidi emu gy'oli wansi wamwokya abaana balina obupale obwo bwe bambala ennaku zino kabikkako ludda lumu ewalala wa jalibu abaana bagaba jalibu ng'ali enseenene wabula bannange Sister Junior yes musanyufu na yende n'akatono eri abakyala mbwe ebbeere balisigika oba bate balisigika batya ne lyesimba weeti mwagenda okumutuusa eri muga ebbeere yagwadde Ola nange nenga wama wetuli nagalero munange etakumye ku ekyo nayogera ku nsonga z'omukyala ajatizuga nenga bambi kyo mama omulimo gwa mama ogukoze era nkiwane mukama jali musanyufu bambi kairwa kuba wadde munange ekyo obate wafunye bwenkanya nga Sister Junior wagenda okubyogera maaso wano nze simanyi wabula nange ndeeta kyembeera mpulidde ngenda kubanga mubatuusako naye mulabe Sister Junior ngati naye bwatanya ensonga zo nenga yo omukazi nakati jali yewera agamba agenda kuleeta obuvidiyo bwe yasanga omusajja bbawe Haji Ali ng'ali mu kwekola oba ng'ali mu kwegadanga n'omwana Hajatizula kankubuulire wano kooti tezikyagaba bwenkanya
Hajati Zula kankubulire kwoli kuno. Kooti za Uganda aine sente ya wangula omusango. Wana amateeka gali ku sente. Wana aine sente ya wangula omugagga gwe bawa beyiro. Bantu bangi nnyo gye bali eruzira. Beyiro bagibamma. Ne wano omuntu aine sente yafuna beyiro. Omwavu tasobola kugwangula musango wano. Hajati Zula kankikubuulire. Wano omwavu takyawangula musango. Abantu bakoze ebikolobero bingi ne bavaawo nabyo. Wano mu ggwanga lye tulimu olwaleero abazzi b'emisango bali bweru bayinaayina. Kati Hajati Zula bw'oba oloopa emisango mu kkooti z'abalya mmere nkusaasidde. Wano emisango kati tugiroopa wa Allah. Tetukyaloopa misango mu kkooti z'abalya mmere kubanga tojja kufuna bwenkanya kyagale kigaana. Tolibo Bibadde bigambo bya Sister Junior naye nga kyo ekyamazima bambi Hajati Zula ye omulimo ogw'amaama agukoze nti wano omwana gyalinisha bambi naye musanyufu eri saidi ya maama kwegamba mulimu abazadde bo nga bo tebeefiirayo kati nga wano bali bagambye okumuwa ennyumba okumuwa ebyobugagga byonna nga ye yakiriza bugiza niwe omukazi yagaana agamba Linda singa mbikiriza omwana wange nja kuba muliddemu olukwe musajja ogwe bakusiba oyige bannange abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase enamba yange yeno eri 0707363711 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwe tweyongerayo ne Fibike oba mukyala Nzola ono nno munnange avudde mu mbeera olwabo bonna ababeera bamusekerera n'omusajja we mbu munnange Fibi yakola omusajja yasanga bikoleere biki kugamba wamma aboogera ebintu bingi waliwo n'abagamba nti omusajja abeera ataddeko obugago mbw eriisa erimu lyafa kwegamba wamma kye batayogeranga kye kitaliyo mbw ate Fibi yenna wa luzaalo olumu ne yenna akaddiye akuutuuse alinga ng'owenzaala emmeka omusajja agenda mulekawo agenda kumubba kagamba wamma boogedde bintu bingi bingi munnange maaso wonna Fibike ng'abannyonnyola abagaba bannange ye mumwesonyiwe ye yamanyi n'omusajja we era yagenda omwambaza empeta eyamujja ku lujja sigamba nti oba yamukkiriza aleka ekikyamu ku mutwe wabula yali alaba era ng'ategeera bulungi nnyo so mmwe aboogera munnange mu bikomye. Nze ngenda kubulokinga yogerayo ekigambo ky'ebusiru kimu nkuwerewo ebibyo. Ndi wano ku Denzoras nkuba bulangu. Ate wogamba tete bizinesi bane waliwo agenda mu kyaki ne bamugatta n'omuntu omuntu n'afuuka babiri. Bwatyo olifuna mukazi wo ne mwegatta okufuuka omuntu omu. Bwekyo simanyi nti ate mwe mubeera babiri. Obusima buno we are in different worlds. We are in different worlds.
ate ne balina bali mu different be babeera mu relationship nga balina abasajja nga babalimba babaagalako ssente sibeera na muntu gwe saagala ge mazima mulaavu mu kisenge nga simwagala nze mbeera n'omuntu ate bajja kunkintemesa nga simwagala mwagalako nsimbi ekyo tekiba kirungi katonda takyagala obeera n'omuntu ng'omwagala genuine buli ku mutima ate omwagalako bibye yes omwana agambye nkola bizinesi mbeesonyiwe wama jangu ogule package ya 4x6 ebadde bwoba oli ku live one eno 45 naye 48 read my okay number eri 07 88 45 10 34 07 88 45 10 34 bandeke banange nkiddamu okusembayo nze n'omwami wange Sujju mutwesonyiwe muleke omwami wange oba talaba yoyo gwe njagala gwe funa owuwo omuteke mu nyumba eyalakizale owulidde kwegamba kolere buli kimu kyonna kyowulira kyoyagala totukaka muntu wo gw'oli mu bufumbo gw'otayagala abasajja befuula yajja kubba mundeke banzibe nja kubanyumiza engeri gye babbamu haideste naye mulina waali mubitibwa ebyekitalo nze temunkaka I'm living my life I am not complaining bwobeera notambulako ne CEO obeerako ddi ewammwe ndi wane eno teryandaba kyokka ogenze kukola ndowooza bo balowooza wembeera ne CEO tubeera mu kusinika amannyo mba ngenze kukola notambula nze sirina wentambula nga tewali kupapasi nga siwa ssente tewaliiwo kujjako gwe gwamala gatambula nolowooza ensi yonna etambulanga gwe okiwulidde I eat, I drink, I am with my husband. I don't move with legs. I move with a car. He has a business, it gives us money. We eat, I beat the advert. We eat the money. Why are you? What was Mamagaga? What was Mamagaga? What was Sakanya Magaga? What was Sakanya Magaga? But nobody has a very move. Don't mention. Mubane wa nyunze kamba budi. Era wadde kale ki naye mwerabira ati nze ndi kadaama. Nali kadaama mukyerabira. Bade mwebaza no. Nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kibayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi kikola eddagala erya habo nga lira 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde biri mutawaana bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose byenjawulo. Kaddio kitegeeza omutima, fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira ebijjavudde oluusi yeerabirayo, alina alzheimer's, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kilaasi, bannange omuliza akyankalana eddagala likola bulungi ku baana. Tulina mu katika kano tubayita prostate relax. Kano akadagala kayamba abaana okutambula prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement. Bannange olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugambe ajja kwisangala kufe kano tagenda kuddamu kulowooza ku ebirwadde. Enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyigiriza enkwaso ze okukyawo. Bannange tuna expowerman wabanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyigiriza enkwaso ze afuna premature ejaculation bwaba tuse mu kisaawa amala mangu kano kandida oba any harmful bacterias